Maama Nnaabagereka agaddewo mu butongole omwoleso gwa Buganda Gagadde ogumaze ennaku 10 nga guyindira mu lubiri lwa Ssaabasajja Kabaka e Mmengo. Nnaabagereka olutuuse n'alambuzibwa emidaala gy'aboolesa egy'enjawulo era obwedda buli w'atuuka nga bamubuulira ku bye bakola. Atuuseko ne mu bakuumi ebisolo by'omu nsiko aba Kavumba Recreation Center ne bamulambuza n'okumunnyonnyola ku ngeri gye bitumbulamu ebyobulambuzi by'eggwanga. Minisita w'ebyobuwangwa, ennono n'ebyobulambuzi e Mmengo Kyewalabye Male ayanjulidde Nnaabagereka enteekateeka ze balina okwongera okutumbula ebyobulambuzi mu Bwakabaka n'okuzimba ekaddiizo okusomesezaako abaliddawo. Ekyokutandikiramu ekaddiizo omwali nga eddwaliro erya JCRC naye ne mubeeramuko ne yunivasite ey'Abakristaayo. Mu kwogera kwe, Nnaabagereka asiimye abantu ab'enjawulo aboolesezza mwoleso guno n'alaga obwetaavu obuliwo okwongera okuteekateeka emyoleso nga gino. Omulamwa gw'omwoleso guno guvuddeyo bulungi ddala nga gugamba nti okutumbuula obulambuzi n'obulimi olw'enkulaakulana. Asiimye bonna abalina kye bakoze okuteekateeka omwoleso guno oguweesezza Obuganda ekitiibwa era n'aguggalawo mu butongole. Twala omukisa guno nate okuggalawo omwoleso guno 2022. Omwoleso tegumaze na nkuba kitegeeza nti kati tugamba nti kati tugende tulime. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.